Mwasuze mutya mujebale keja lero mwebale nnyo kubanga mugoberera omukutu guno gwa Uganda lifestyle chemukola kya bei kya tendo iranga kya kwenyumirizamu kale tubenyumirizamu nnyo abagenda maso n'okubanga mukola ekyo ate ekyamanyi nnyo kubanga tubeerawo namwe ne mubeerawo mbere singo kube nungi nze salina sif kakati obutakulwisayo abantu bangi bebuuza era babadde bebuuza ani agenda okusikira Paul Lokech oba Lieutenant General Paul Lokech omugenzi oluvannyuma lw'okwanti munnange yafa era ni wabawo eddibu eddene eryetaaga okubanga liziba mu kitongole ekikumaddembe ekya polisi ya Uganda oba ekya Uganda Police Force mu mbeera eno abantu badde bebuuza era n'abaka ba Palamenti batuuse okubanga balizingo banga baletwa ensonga bakwatibwako ne bagamba nti polisi eyina emirimu mingi emirimu egikolebwa mu polisi mingi naye kakati abagikola balekanga bakendedde waliwo eddibu eddene lyetaaga okubanga liziba nga ye Lieutenant General Paul Lokech yagenda maaso n'okubanga afa era n'aziikibwa. Lieutenant General Paul Lokech yafanga na kusomweza abiri mulumu omwezi gwa munana era bwatyo n'aziikibwa side zeri epadere ewaabwe kakati oluvannyuma lw'okuziikibwa polisi ino kubanga tempozi etekawo mu kifochi omuntu ayino kubanga ddawo jukira nti ono yali mu myuka wa saba polisi wa Uganda oba muite deputy IGP oba deputy inspector general of police abwatyo kyekitiibwa oba kyekitiibwe yali agwa era nga IGP manyi bulungi nnyo omukulu w'okuntiko Martin Okoth Ochola kakati abaka abenjawulo naddala mu kakiiko kano ate aka defense mu parliament oba parliamentary defense committee kageze maso n'okubanga kasoyasoya omukulu Martin Okoth Ochola ebibuzo kamga munnange eddibu lino nga liganye okuziba emirimu gya polisi nga mingi nnyo ekigeze maso n'okubanga gituula olwa office eyo kuba nti temuli muntu kakati nno ne bamusaali omugamba nti munnange tukimanyi bulungi nnyo nti olina bingi nnyo ebyokola gye buvuddeko obadde ogenze maso n'okubanga obula siku bula nti obadde wabula nga tolabika mu bantu era nga abantu bakwebuuza yi omukulu aliwo omukulu aliwa nga omukulu jeno aba jeno Paul Lokech agenda maso n'okubanga addukanye gimu naye kakati naye wuyo taliwo nawe osobola okukeera enkya n'obula emirimu nekisigala opolisi nesigala nga emirimu gyawo gitambula kasoobo kakati munaye twagala tumanye didiro mugenda okubanga muteekawo omuntu omulala mu kifo ekyo ati nno wano Martin Okoth Ochola yavuddeyo n'ategeeza akakiiko kano aka Palamenti n'akagamba nti we twogerera bino poliisi evunaanyizibwa okuba nga yibuuza ku pulezidenti we Kaguta Museveni okulaba ng'ate abayambako oba nga balonda omukulu agenda okuba ng'adda mu kifo ekyo era okusinziira ku nteekateeka eziriwo nti bagenda musisinkana essaawa yonna obutasukka wiiki eno kulaba ng'ate mpozzi bafuna omuntu agenda okubanga adda mu kifo ekyo afiringe gapu eyo oba adde mu kifo ekyo waleme kubaawo dibu era okusinziira ku mbeera eriwo essaawa yonna president ajja kubanga ate mpozi akwatagana n'ekitongole ekya polisi basobole okubanga balonda agenda okusikira Lieutenant General Paul Lokech mu kifo ekyo ekyokubeera deputy IGP kale nno mu mbeera bwetyo mu nteekateeka bwetyo tulindiridde wagenda okubanga ate mpozi balangirira ani anaakiddamu ani anaakitwala byonna tujja kuba tubikutuusaako eyo nga tuvuddeyo president w'eggwanga erya America Joe Biden bwatyo asindise obubaka oba asindise emessage eri president yo Kaguta Museveni message eno ebigiri munda byakuyozaayoza oba bubaka bwakuyozaayoza Uganda oba President Museveni gwanga lyakulembera erya Uganda okubeera nga lituuse kukula ery'emyaka ataano mu omwenda egy'obwetwaze oba 59 years of independence ajukira nti Uganda ku lunaku lugenda kuba lwa mukaaga egenda kuba ejaguza emyaka ataano mu omwenda egy'okubeera nga tempozi yetongola okuva mikono gy'abatwala amatwale oba okuva mikono gy'amawanga agalika amatwale agamwanga agenjawulo nukalo Africa era bwetyo bajja kubanga emikolo gikolebwa mu nkola eya kinnassayansi oba scientific
ceremony ziranga kigambibwa nti wajja kubanja bakulu nnyo okuva bweru wa ggwanga nga bulijjo ekibeera myaka egiyise basobole okubanga bajja president wamanga ag'enjawulo akuno tebajja kubanga bajja era jijja kubanga gikolebwa mu ngeri ey'ekimpowooze oba ey'ekiran science. Kakati obubaka bwa Joe Biden bwetikiddwa ambasada y'eggwanga erya America wano mu Uganda omukyalo oyo Her Excellence Natalie Brown era nga bwagenze bukolokolo oba yagenze bukolokolo kutsawa entebe yagenze eri entebe mu State House n'abutuusa era bw'atyo President Yoweri Museveni n'abulisivinga era bw'atyo omukulu Joe Biden ngano President w'eggwanga erya America yaweza Uganda okuba nti yatuuse kukola eryo. Kale nno byebyo bye njagadde okubanga ate mpozi kutuusako mu kaseera kano by'oteekeddwa okubanga omanya mu mbeera ey'okuba ng'ate Uganda ekyaguza emyaka 59 egy'obwetwaze. Kakati ebya Sewanyana omubaka Sewanyana kwosa n'omubaka Segirinya Muhammad munaye byongera kubanga bibijja buli lukya oluvannyuma lw'okubeera nti bagenze okubanga bagenda obbeeyimirirwa okuteekayo ebbaluwa ebeeyimirira ne bagamba nti bagenda kuvunaanibwa emisango emipya. Kitegeeza nti bano bagenda kuba bongera okuvunaanibwa emisango emipya egigenda okubongeza okubeera mu kkomera nga tebeeyimiriddwa ate olw'okweyimirirwa kuddemu kusabibwe buto. Kakati mu mbeera endala Omulangira David Wasajja Kintu ye munaye yafunye bebi. Mawulire Gasanyu saidi eyo newankubadde munaye musi omubeera ag'essanyu ate mu mbeera n'ag'ennaku. Kakati omubaka Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya Alan Sewanyana nga wamakindye West ate Muhammad Segirinya nga ye wakawempe North munaye mukimanyi bulungi nyo nti kati bakulungudde ebbanga nga bali mu kkomera oluvannyuma lw'okuteebwa ate munaye ne bazibwayo. Mu mbeera bw'eti abakulu bano bavunaanibwa emisango egy'enjawulo emisango kati giwera ddala 7 era misango egibavunaanibwa mwemuli okutta abantu mwemuli okugezaako okutta abantu mwemuli okubeera abatujju n'okuvujjirira abatujju emisango egibavunaanwa. Kakati nno jukira nti babongerako omusango omulala ogw'okuba nti era balina omuntu omulala gwe batta gy'emisango 7. Kakati mu mbeera bw'etyo emisango egyo gigenda maaso era gigenda maaso n'okubanga abawawaabira abawabi ba gavumenti bakola okunoonyereza n'okuba nti baleeta obujulizi ku misango egyo nga na bano balooya abasegirinya ne Sewanyana bagezaako kye basobola okulaba ng'abantu ebeeyimirirwa. Kakati munnange okusinziira ku looya Musa Matovu ngo yadde akulembeddemu balooya okuva e Kampala nga bagenze Masaka okubanga ate mpozi basobola okweyimirirwa okuba Muhammad Segirinya ne Allen Sewanyana baguddewo ekigo oluvannyuma lw'okubatuukayo ne babagamba nti naye abantu bemwagala okweyimirira waliwo emisango emira gigenda okubanga gibavunaanwa era essaawa yonna report oba okunoonyereza kugwa ku misango gino bagenda kubanga baleeta empapula ezo bagenda kuba baleeta emisango egyo olwo nno tubakomyewo mu kkooti bongera okubanga bavunaanibwa. Kitegeeza nti wano ebyokweyimirira bano basooke babiyimirize basooke babisazeemu ate mpozi baloze ku ngeri gye bagenda okubanga ate bewozaamukko ku misango emirala emipya egigenda okubanga giteekebwa ku bakulu bano okwongera ku giri omusanvu egigenda maaso n'okubanga gibavunaanibwa. Wabula okusinziira ku nsonda ez'enjawulo zaategeeza nti emisango egigenda okubanga gibavunaanibwa bwe kuli omusango gw'okuba nti baagezaako okutta Tonesti Ssempijja ng'ono nno w'ekyamuyimbwa ate omusango omulala kwe kuba nti ate baagezaako okwokya ennyumba ya Fred Bukenya ono nga wannabyewanga mu Lwengo District era nga bino byonna kiyinza okuba nga kigenda gatta kugya emisango 7 olwo nno bayinza okuweza emisango 9. Kakati olwo kitegeeza nti okweyimirirwa kwabwe kujja kuba ate olwo kuddamu buzzi okubeera nga basabibwa. Jukira nti mu kaseera kano President Yoweri Museveni ali mu nteekateeka waliwo kaweefube ow'okugamba nti abantu abavunaanibwa emisango eminene ng'egy'okutta emisango eminene ng'egy'obutujju tebalina kuweebwa bail. Enteekateeka President Museveni gy'asinga okuba ng'asimbyeko essira ensangi zino agala etteeka eryo liwa abantu bano bail oba okweyimirirwa liveewo kwegamba babe ng'abantu abazize emisango nga gino egy'okutta obutujju tebeeyimirirwa era nga bagenda mu kkomera babeererayo ddala mpaka emisango egiwesebwa ne basibwa oba ne bateebwa naye nga teri kweyimirirwa nti kuwoza nga bava bweru. Kakati tulinzeeko tulabe kiki ekigenda okuddako ku babaka bano ababiri
Alan Swanya nako sani mwama disagirinya. Ewe tulindi lide. Eyo mvudeyo. Nenga mbasabile bambi. Mbasabile basolo kubanga bavunuka. Obuziwe balimu nekomeda. Eyo mvudeyo. Amauli ya gesanyu. Gego kubanga ate Omulangira David Wasajja. Ye munangi yafunye ezadde lyokusatu. Iranga lino lya mumbeja. Ero mwana ono yatumiddwa mumbeja yatumiddwa Elizabeth Mpologoma. Iranga erinnya lino lya buddwa mu aberani Namasole atabira Namasole. Lya buddwa erinnya ekitiibwa ky'ekituufu ngenda kibagamba nga nkifunye bulungi. Omukyala Beatrice Namika abera mumbeja nkaka sayizo kuba abera mumbeja Beatrice Namika Mpologoma gemanya oba omwana ono gwe babuddemu erinnya eryo era nga ye bamutumye Elizabeth Mpologoma onono mwana wa kusatu Omulangira David Wasajja Kintu era jukira nti ono mukyala we ye Marion Nancha naye abaana be balina oyo omutu gwe bazadde Elizabeth Mpologoma kuliko Edward Mbogo kosane Sara Ndagire bebaana oba bebaana abalangira n'abambejja Omulangira Wasajja David Kintu bagenda maso n'okubanga ali nabo era omwana ono bamuzaalidde wali mu ddwaliro lya Nakasero Hospital watyo ekula ery'okusatu n'eribanga lyazze mu maka g'Omulangira David Wasajja. Lwaki twogera ku nsonga zino? Banda ebintu by'okuzaala muyinza okuluza nti buli omu asobola okuzaala naye ojja kusanga omuntu ng'anoonya omwana abuze ojja okakasa nti bannaye Katonda ate ebintu ebimu biba bizibulwa kwa ffe tubiraba ng'ebyangu. Era kya ssanyu omuntu w'ozaala n'osanyuka si kibi era kiina kibi kikirimu naye waliwo abantu amu ate abalowooza nti kintu tekiri makulu n'abalowooza nti omuntu olina kuzaala buzaazi. Okuzaala kitegeeza na buvunaanyizibwa muntu weewayo n'azaala n'obuvunaanyizibwa baabwe yongeddeko. Kale mu mbeera eyo yuga munnaffe ate munnaye ensonga ewe bali kubanga ogikwasaganya bulungi Katonda kuumira abaana bo abambejja n'abalangira nga balamu bulungi era babeere abantu ab'omugaso mu nsi. Weebali nnyo kubanga ogoberera lwagoberera Uganda Lifestyle.